Basabo ne bannyabo ndi musimu nnyo okubanga ndi wano olunaku lwaleero nate nammwe nga we muli okubanga mundaba. Abantu abatulabira emitala w'amayanja, abatulabira Uganda, abatulabira ku buli continent yonna w'osinzidde, tubeebaza nnyo kyemukola omulimu gw'amaanyi nnyo. Twongera okubasaba nti mwongere okulayikinga, okusharinga video sobole okutambula zigende zituuka gye zirina okulaga ku bantu be zigenda okugasa. Olunaku lwaleero siri nzekka, ndina omuweereza wa Katonda, mbadde sikolangako naye, saagala mujjonkere nnyo, batugana okujjonkera wano. Sikolangako naye ng'olunaku lwaleero nsazeewo nkole naye, era ng'agenda kubanga abawa obubaka bungi nnyo. Nsaba asooka abalamuseewo katono nnyo, twanjule enteekateeka yaffe leero. Mbalamusiza mu linnya lya Mukama Katonda omutukuvu ali waggulu ennyo. Amen. Era tumuddiza ekitiibwa n'ettendo kubanga yatusobozeseza okubeera wano. Nga bulijjo amannya tusingwire Mirembe Robert. Ndi nabbi Katonda gwe mulimu gwe yampa okukola. Nsusayise nnyo okubasinkana kubanga wano we tusinkanira. Twebaza Mukama nti social media eno abaagituleetera tusobola okutuusa ku bantu obubaka, n'omulwadde ali mu ddwaliro asobola okulaba obubaka. Kyovulaba nti ensi teri muntu agenda kwekwasa nti teyawulira teyamanya. So yensonga lwaki omulembe gwa tekinologiya gwajja abantu bonna musobola okumanya. Ekirala Katonda emirimu gye yampa okukola, gwe bw'oba oli eyo ng'oli mulwadde, ng'olina ekikusumbuwa, olina ebikutuga ekiro, olina be husband tuyita spiritual husband, spiritual waves. Tugamba nti abasajja abo ebyoyo ebisajja n'ebyoyo ebikazi, wali abantu bangi abaakoowa embeera nga takyo ekisajja tokyagala kyokka kikukuluusanya olunaku lulamba. Naawe omusajja ekikazi tokyagala nga kikukuluusanya olunaku olulamba. Kwegamba wafuuka musibe, weekyagalira weekiyingirirawo kyokka tolina kyofuna weeyongera bisiraani, teweesalirawo. So embeera eyo Mukama Katonda omutukuvu nze yantuma abantu obbayamba abalina ebibatuga. Simanyi bya kika, simanyi mbwa, nte, naye Mukama Katonda omutukuvu yampa emirimu gy'onsobola ogikola. Ofiisi yange erikira Bulindo, bw'oba onjagadde osobola kujja kira weewali ofiisi yange. Mbeerayo ku lunaku lwa Sande wonna wooli. Bw'oba tosobodde kujja wange ng'oli mu Amerika, oli London, oyo mu diaspora eyo, osobola okunkubirako akasimu. Enamba yange esimu eri 0756550966. MTN eri 0782550966. Gwe mwana wa Katonda ali eyo tofa kiziro kubanga bangi mbalaba muddukira mbasamize, ate omulogo akuloza atoddukira mbasamize. Bannange mulimba anti bagamba oli wakwokya nga naawe omwokya. Nedda kati ffe tuli etu ekyo. Ffe tuweereza Katonda, tuli ba Bwakabaka bwa Kitangaate, tuli banzikiza. So byebyo mu nkomo konaakaawo Mukama Katonda nambo gye basomedde yange basomedde. Kati omuweereza wa Mukama leero tulize tulina ebyokwogerako bingi naye lwakubanga mba njagala nnyo n'ensooka ne mbajjukiza ettaka lyaffe ly'Ennakawuka nti likyaliwo nnyo mu bujjuvu ku bwaguuga obwa eka 4 n'obutundutundu 82 ojja kubanga olituukako olirambule. Osobola n'okubakamu okukakasa nti ettaka weeriri si lyabafere. Osobola n'ogamba nti ngenda ssiba olunaku lwa tetukulinaako buzibu, yita ku nnamba y'essimu 0770944266 tubeere nga tukutuusa ku ttaka eryo Ennakawuka mu Town Council ey'Ekajjansi. Tuli mu kibuga wennyini. Ate mu buufu bwe bumu obwo ne Alpha waali nnyo agamba nti ekifaananyi ebya quality byasinga okuba nga adiringiramu. Gwe mukwasa omukolo gwo, mukwasa ettuwayo, mukwasa kyonna kyoyagala okuba nga akkolerako nga kiri in terms of keeping memories. Namwe bagala okukola logos, mwagala okukola designs, mwagala ku branding ebintu byammwe byonna Alpha Media abikolako nnyo ku nnamba y'essimu 0770944266. Nina abagaga bangi naye nja kuba mbakugambako wa maaso awo. Simanyi oba producer inawo akalango ka Cambridge asooka akabankubire tusimbule ebyaffe.
Kankwanjulire Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito. Bano beesowoddeyo okubangula omwana ow'omulembe guno. Omwana agenda okufuluma ng'alina obukugu obulala bungi omuli okukozesa ebyuma bikalimagezi oba kompyuta, okuwuga, okuyimba n'okukuba ebivuga byonna, ate nga ne co-curricular activities tetuzisudde muguluka. Buli nzikiriza y'omwana essibwako essiira, tulina day ne boarding. Buli ekikozesebwa ku ssomero omwana akisangako. Abasomesa baffe batendeke tusobola okulabirira omwana wo okumala ebbanga lyonna ne bwe guba mwaka mulamba kusa n'eddekeya eri abannassale. Cambridge Junior School esangibwa Matugga Kito, kilomita emu okuva ku Bombo Road. Okumanya ebisingawo kubira Administrates ku 0773 011412 oba kubira Director ku 0752 52 Cambridge Junior School, a well for knowledge. Olunaku lwaleero Musumba nina ekinnumya omutwe. Mpulidde abantu bangi nga bagamba bannaabwe nti nze singa ondaba mu geyeena mumanya Dani y'abantu te, mumanya Abe y'aba yandeetedde ebizibu bino. Ne neebuuza ddala kisoboka omuntu nga Abe n'atwaza omuntu mu geyeena nze okubanga njagala nnyo okwegereza abantu abanyiiga mangu nze okubanga sisala nviiri nzija ntya okubanga ate Abe ngenda muwalula naye mutwale mu geyeena nange kisoboka ekyo olw'ensobi zange Abe agende mu geyeena. Mukama waffe yeebazibwe. Nja kutandikira mu Ezekieri waliwo ekyawandikibwa ekigamba nti bwe ndi kugamba okulabula omubi nti ave mu bibi bye n'otamulabula n'afiira mu bibi bye, omusaayi gwe ndiguvunaana ye ku mutwe gwe. Naye bwe ndi kugamba okulabula omubi ave mu bibi bye n'omala ogaana n'afiira mu bibi bye, omusaayi gwe ndiguvunaana gwe ku mutwe gwe. Naye bwe ndigamba omubi n'omulabula ye omusaayi gwe gulibeera ku mutwe gwe. Kakati kino kye twagala okwogera nti akabenje mu kkubo ly'obulokozi. Akabenje mu kkubo ly'obulokozi ebintu biri bibiri. Kigambye nti gwe Katonda bw'akugamba olabula omubi, okumulabula ave mu makubo g'amabi n'agaana n'afiira mu makubo amabi, bagenda muvunaana omusaayi gwe ye kuye yennyini. Naye bwe bw'ogaana bavunaana gwe. Nze wengana okwogera. Bavunaana gwe. Kyobula tugambye nti bw'okola akabenje mu bulokole oba mu kkubo ly'obulokozi toyina bw'okosa, wabula gwe weekosa. Kubanga osoboleke awo sikategedde bulungi. Tetuli ku kkubo lino eriri physical, tuli like a journey of a born again. Esegeeza nti ababyo bagali abatana bakulokoka bagalidde bali bote banakuyituukawo wano. Tujja kireete nti ekkubo lino ery'omubiri oba ery'ensi lye tulabako. Mu Kampala katugambe mu Kampala mu bibuga bwe babazimba enguudo bateekako pavement. Ekitegeeza bamba kulaga ekitegeeza nti oluguudo olukoma wano. Singa bakusanga ovugira eri awatali pavement ng'obuuse pavement muba birala bajja kukwata. Kati ne tujja mu kkubo lino eryaffe ery'obulokozi. Ekkubo ery'obulokozi oba ery'omwoyo terirabika, naye ekkubo ery'obulokozi liri straight away oba litereevu. Ekkubo eryo teriri mu koona nti ojja kuweta koona, liri kiriya bulungi nnyo. Kati buli avugira mu kkubo eryo talina koona munne. Kati bw'okola akabenje gw'ofa, toyina gw'ogenda kutta. Kubanga ekkubo ery'obulokozi baalikola nti sayidi liri kkubo ng'eriri mu bbanga. Sayidi eno bw'owaba ogwayo lulinga lutindo nti bw'owaba sayidi eno ogwayo ne bw'owaba sayidi eno ogwayo ne kyokka bw'ogwayo toyina gw'ogenda kutta. Tekuli byuma bisobola kunkwata. Tewali byuma bikukwata. Oluyitako oba ogenze. Kubanga Katonda yatukolera etteeka nga tuyingira ku kkubo ly'obulokozi nti etteeka lino lyo terijja kukwata, naye wabula etteeka likuwooninga, terikukwata naye likuwooninga nti bw'ogenda mu maaso wali bw'ogenda mu byofa. Oteya bulungi. So terigamba nti togendayo. Terigamba nti togendayo. Bw'ogenda bw'ogenda kufa. Nti kubanga byo likujajinga ng'omaze kukola ki? Omaze kugenda. Kubanga nti ekkubo ery'obulokozi ekyo wenkijje wano. Nti waliwo mukwano gwange ali mubende Musumba
kubanga abadde akarokoka abadde akamala emyaka 4 mu bulokozi nga yafuna mangu ekisa ekyobuso kati emyaka 4 abadde asabira abantu ne Kawempe ajja mu Kampala asabira abantu yali kefuta naye wiki singa 3 mabega yali avuga ajja Kampala yafuna accident kubanga ye bwagamba nti yali avuga mbu ekizikiza nikimwekiika mu maaso yes Musumba ekizikiza bwa misana nafuna ekizikiza nikimwekiika mu maaso kati ekizikiza bwe kimwekiika mu maaso mbona atomera nakola akabenji natta abantu kati yokukakana yasibira mu ddwaliro bwasibira mu ddwaliro puliriza kubanga abasingo kino eno statement yeno okujja nti abalokola abasinga abali mu bulokozi balokoka gye bava mu family zaabwe abamu osanga yavaayo aliyo nga ye mulokole ekaliyo nga yekka yalondebwa mu kika kiwaabwe kati ono omusajja abadde yavaayo yekka nga family ye basiraamu kubanga bwe tudda mu families abasiraamu abasinga bannaffe bano bo balya mirundi ebiri balinga bakiyita kiwugulu kiwugulu ekina ebiwawatiro kibuuka ate kirina n'amannyo kirya kiwugulu kirina amannyo yes kirina amannyo kisobola okubuuka kirina omumwa ng'ogwembwa kisobola okugaaya kirina amannyo kisobola okuluma akawundo kalina amannyo kakawundo yes ke kawundo kati tulina bannaffe kati abanadiini bannaffe ng'abasiraamu oba ng'abakatuliki ekisijja kikweka kubanga nze Robert Katonda yantuma sitya nti bw'alaba biganye eno mu bulokoli ng'asobola gendako mu nsaasi mbasamize kati ono pastor bwe yamaza yagenze mu mbeera nga tategeera mu luzungu abazungu bakita unconscience ng'ovuddeko akati bw'avaako pastor bw'avaako nga tategeera babayita Haji yabadde taata we Haji bwajja nga bajanjabe mu ddwaliro agaana okudda engulu aganye okudda engulu Haji ng'agenda nga yekonako musabo nga babaako bye bakoze mutabani bafunye aka chance bamufunze kati okumuzzaayo bamunyenyezaako wali bamunyenyezaako ensaasi nadda engulu hakati okudda engulu agenda kudda engulu pastor abadde asabira abantu asanze ali wa Haji taata we nga Haji amugamba nti mwana wange wali wabula kakati olaba bajjajja bakoze ki bakoze bakomezaawo na wali bw'obadde ovuga badde baagala kutta bajjajja badde baagala kutta kakati pastor wattu nga takyalina byakwogera olwakati bwetuddayo mabega nga sinamaliza statement nti omulokole yenna omulokole bw'oba oli mulokole osusa emyaka 18 kyandibadde kituufu bw'obanga walokoka kyandibadde kirungi n'oba n'omukyala ng'omukyala oyo naye mulokole munno nolonda omuntu nga naye munywevu nga munywevu kati ebiseera byakabenje nga pastor byafunye bino mukyala bw'abeerawo kati bazadde bo bwe bajja nibagamba twagala ffe tumutwale mu ssabo omukyala asobola okulwana mbadde manyi nti ffe ng'abalokole tetukkirizibwa kusosola omuntu nga wajja nawonera eyo mu bufumbo nja kumujanja tusosola ffe abalokole tusosola kubanga ffe ekyokulabirako sooka otunulira ekitangaala ekitangaala singa ekitangaala kituuka tosobola kulaba kizikiza waayise tosobola kumulawo wayise kizikiza kibulaba Yesu yagamba nti mwagalanenga mwekka na mwekka lwaki nkireese nti omulokole yandibadde ne mulokole munne kubanga mulokole munne Bayibuli egamba nti ababiri basinga omu era waliwo n'olugero lwetogera nti omuntu singa oba oyagala okutuuka amangu tambula wekka naye bw'oba oyagala kugenda wala mutambule mwenna okutuuka amangu genda wekka naye bw'oba oyagala nga njagala kugenda wala ng'olugendo lwawala mugende mwenna mugende mwenna olugendo nti bw'oba oyagala kugenda wala mutambule mwenna naye bw'oba oyagala kutambula mangu ng'odduka supiri genda wekka kino weekijjira nti omu tosobola kuyita mu bulamu buno obw'omubiri waliwo obulamu obw'omubiri bukunyiga newankubadde wajjula omwoyo osobola obwomu busobola okuzza emabega omulaba asobola okunyiga n'akuzza emabega kubanga oli omu oba mwangu okukwata kubanga tewali akola ki tewali ayamba oba mwangu okukwata kubanga bino ebintu eby'omwoyo sebo ebintu eby'omwoyo tetubeera eri mu nsi ya mwoyo wano omwoyo gutambula nga muli babiri kubanga omwoyo mutukuvu kyobulaba nti Yesu yalaba nti omuntu tajja kumalako ali yekka n'amulekera owookubiri yali ani omwoyo mutukuvu
agenda Yesu ngagenda yagamba kimwana okugenda kubanga bwe sirigenda omuwezo omulala tali bajira nakulekera omubi omulala kubanga ye bwe yaliwo mwali babiri naye nga ye yakuyigiriza akuyisa watayitika ate abaganda bagamba bayita babiri bejjo kati nga bwana agenda nakuleka oli mwoka gabagenda obulira enjiri tojja kumalako kubanga emizimu gijja kufunza kyura bwe tudda ku lugero lwa pastor yagenza okukakana nga Haji amuzizaayo jukira pastor abadde afunye n'omukyala mulokole abadde agenda kuwasa omukyala mulokole ne kati omukyala ayina ebibuuzo banga 10 omukyala lwaki yaganye omukyala tanamuwasa omukyala akyaliwo omukyala kati akyali mu bibuuzo nga 10 agamba nkole ntya omukyala tabadde na pastor no nti babera bombi babadde bombi babadde bakyali mu courtship bagala kwewasa kali omukyala naye ali puzzled mu luzungu bakita puzzled asobedwa agamba nti nkole ntya kubanga akapasa we bamumpadde pasa nenjogera naye ningamba pastor fa barokule bwe tuba tuwarayira nekiba kyetagisa kufa tetudda mabega ofa oba mpologoma yekise mukube lyange ly'obulokozi mwengendo okuyita ati kine tagisa kudda mabega nsala amagezi okwambala amanyi gonna twambalagane bukanzu buleso bukole kibuwenjuke buwenjuke tekisoloka kubanga kino Katonda yakikiriza kibeewo Katonda mutwala awonere eno Katonda tasobola kukikiriza kibeewo lwensonga lwaki nti ekizikiza n'omusana tebisobola kwegatta ekitangana nekizikiza tuzo kubanga balabi kubanga ojola bekiseera ekisinga nti amasaba agabasamiza agasinga baba agenda kusawula nga asawula misana asooka kukavinga esabo lyonna muna kasante wali kitangala bwe nga twali kitangala kyonna kiyingirawo kati pastor ono bwe yankubidde essimu nentegera nti yakoze eki kituufu yazzeeyo ne muyogera bigambo pastor obadde nimugamba omaze banga kimu bulokole mu myaka ena mu sensi zange nekitegera nti pastor ono abadde muto emyaka ena tekisobola kusobozesa nti osobola kutegeera eby'omwoyo era otuuka n'okugoba emizimu sometimes bw'okikola gwe kennyini gw'ofuuka ssabo kubanga bwogenda n'okwatako omulwadde emizimu gyesooga gwe no kale katono nnyo nza kubanga sikitegeera bulungi mbadde mmanyi nti nze wontwala mu ssabo kati ng'ogambye nti abadde unconscious n'ontwala mu ssabo nga tekyabadde out of my will nze mba sivunanyizibwa era wentereera nga mbabugambye nti nze bantwala sikoze sitegeera kati mbivuddemu okay yes yeah you are all right so bwokutwala musabo nti oli unconscious oba totegeera era Katonda ekyo kibita kisobola kikubalira nange kimbadde mugamba nti oli bwe bakutwala siko weesalirawo ate omusajja ono batuuka kumulaalika n'amulaalika n'agamba enkya tukutwala Kiboga ng'amaze okudda mu sensi z'ategeera akomyewo engulu ategedde nti okuwona basooka mutwala musaba n'omunyezi ensasi naye ne taata n'amusubiza agamba weetegeke enkya tugenda kutwala musabo Kiboga erisinga ku azza engulu naye nkuba esimu nenjogera naye n'angamba nti bali mu kwetegeka bantwala ne muwa amagezi nimugamba pastor manyi kyova okola genda mu kasiko engeri gy'oli mu bwende mu kyalo genda mu nsiko osiibeeyo ng'osaba tokkiriza basajja bano okola ki okutwala musaba kubanga gwe walokoka naye omusajja ono yamaze n'agaana ne bamusinza amaanyi taata n'amutwala ati akati yabadde omu ku family bannanga abalokole abali njagala bagamba abalokole bonna abali abatulaba bw'olokoka olugendo olw'obulokozi oba oyingidde bujaasi njagala nkubuulire obujaasi bw'oyingira mu bujaasi bwotyo n'oyingira ne bakuwandiisa kye basooka kukola bakujja mu guli omutima ogutya kasaba kujja mu guli omutima ogutya kati oli waddembe osobola okutta omulabe kasita omulabe asobola kwenganga bulungi n'akulumbu osobola okumutta kubanga lwaki ngamba bujaasi ewaffe bakukwasa mundu kubanga basooka kukoleza nti singa oli kizuula nti taatawe muyeekera oba mulabe w'eggwanga lino osobola okumutta ti ye nsobola okumutta singa okizuula nti maama wo ye mulabe w'eggwanga lino osobola okumutta nti ye wadde mwana osobola okumutta nti ye kitegeeza nti bakusayiningisa endagaano bakujjamu ekyalo oba bakujjamu ekika bakujjamu kali ak'obuntu ak'obusaasizi buli ekiyimirira mu kkubo lyo nga kikulumbagana oba kirumbagana eggwanga oba kirumbagana abantu okisaanyeewo ekyo kye tulina kukola fe abalokole gwaliye njagala babulye balekeraawo basiiga akazigu buno obulokole baleme bagamba nti omuntu ayatula na mutima omuntu akkiriza na mutima gwe n'ayatula na kamwake okuweba obulokozi kati kino eky'obulokole kisuuka waawo Dani njagala nkubuulire amazima ga Katonda muggulu bammeka bolaba abaatudde nga bakoze obubenje bazimba bega nga bayatula
bakiriza na mitima gyabwe nibatula n'emimwa gyabwe nibatula n'emitima gyabwe namana dema bega namana dema kusamira kino kyenjaga gamba abalokole muleme kwewudisa nze njaba gamba amaziwa kwa Katonda yansindika nze bwe mbafulumya mukama mfulumya fire muliro ndi dragon mfulumya muliro kubanga tawaba kwejjusa kubanga nabagamba nikisoka nti I am not a human 100%. Siri muntu 10 ku kinnakyo nedda siri muntu 10 ku kinnakyo nedda lwaki siri muntu kubanga ndi mulonde Katonda bwakulonda kubanga omujasi wajja nakola ekivi ku kyalo bagamba nti muntu wa bulijjo civilian bagamba omujasi yazze omujasi si civilian abera mujasi era mujasi kimanyidwa abera na kyakulwanyisa nti esawa yonna womuyikiriza asobola kukuba ki esasi kati nze Robert I'm not a human 100% kubanga awona vaawo ekisooka nti bwe nazaalibwa mu kika kya taata ne mmange awona vaawo naddamu n'enzaalibwa ogwokubiri kubanga buli obuzaale bwange bwali bukyamu si Katonda kwe nazaalibwamu Katonda si kwe yali ayagala nzaalibwemu kubanga bwe nazaalibwa bajjula ebijjulo twali tusamira kwegamba buli nabwo bwali bwakabaka emikolo gyonna bakola emikolo buli nabwo buli bwakabaka kubanga kusaidi ya taata buba bwakabaka bulala ne kusaidi ya maama buba bwakabaka bulala era kyovula nti bana bakuliriza nti abalongo baba bagendera ku kika nga bakuze ebika kubanga ekika njagala kutegeeza abalokole mwenna abaliyo njagalonda abalokole abaliyo mwabo badde bamanyi nti nja kusoma Bayibuli yange kiwedde nedda nnyabo nedda ssebo tojja kusoma Bayibuli yo tebijja genda bwe biti mbanja abanjibwa obo kyabanjibwa kubanga ekitero obubenje abantu abalokole obubenje basinze okubakozesa obubenje byebika byabwe kati mbanza n'okuva mu kika kuba na Oluganda ekika kiramu nnyo kisobola okulemesa obulokoole gyogenda kati olwo pastor gwe mbadde njogera kika kye kyamulemeseza kati bw'oba oyagala kutambula n'ekika kyewamu please beera mu Bwakabaka obw'ekizikiza ffe tetukwegayirira olinga agamba okwejjako ekika n'amannya yange ejjeko okwejjako ekika n'amannya oteekwa gejjako n'abantu mbakyawe bw'obanga amanya go nti gwezirabwa muzaali kulabe lotangabo agamanya ojja gejjako kubanga bajjajjaabo bagakutuuma bajjajjaabo bw'otalaba oluusi basooka genda kulamiriza amanya ago negakutuumibwa bajjajjaabo abali mu kizikiza era nawulira nti omwana okutuumibwa erinnya teteruba lunaku lumu olina okujja ne musulawo ennaku nga 3 yes teruba bakajja omwana wafuna erinnya fedde okutuuma amanya naye kati wakuba kati byakyukamu fedde okutuuma amanya basookanga kuseka enseko nga bakwata obulo buno obukalu mulina kulya obulo obubisi obukalu mu kibbo mulyako katini nga baseka enseko ate nga jjajjaawo yalina okukutuuma jjajjaawo bwakuwa ne mama asobola okuwa ne taata asobola okuwa kitegeeza jjajja kawumpu lyakuwa ne jjajja kalondoozi n'akuwa kati ffe abalokole bannange ffe abalokole tetwavaayo na kizikiza kyaffe oba na mizimu gyaffe ekyaffe kya kitangaala kubanga Bayibuli egamba nti omuntu yennyini bw'atazaalibwa mulundi gwakubiri taliyingira mu bwakabaka bwa Katonda ate wano okuzaalibwa omulundi ogwokubiri abantu bakiraba nti kya bulijjo si kya bulijjo spiritually si kya bulijjo kyamaanyi kubanga oba osaaliza sitaani oba okulosinze oba omuviira naye bw'ozaalibwa ogwokubiri oteeka okwawukana n'ekika kyewammwe kubanga ono omusajja pasita waffe akabenje ekimukozeseza akabenje kibadde kika kyewaabwe anti yakiddukamu bwe yakiddukamu abadde ali wiiki abatanafuna maanyi bw'oba odduse mu kika kyewammwe walokoka ddala ojjuziddwa Mwoyo Mutukuvu oyigirizibwa ani akuyigiriza oyinza okusanga akuyigiriza naye tanaba kujuzibwa Mwoyo Mutukuvu yes gye bali bapasita bangi ye olumala kusoma olunyiri lumu mu Bayibuli ng'atandika kgenda kukola kyaki gye bali wanga bantu mwenjagala bategeeza nti omuntu asaana kuweereza ali omu yekka the chosen one nakola ekanisa ku lunyiriri lumu ekanisa n'agitandikira ku abooluganda ekanisa teyeetaaga kugitandikira ku lunyiriri kubanga ojja kgenda osoma busome lunyiriri otandika kyaki kyetaaga waliwo ekiragiro ekikuweereddwa oba command ekuweereddwa ng'ogiweereddwa Katonda akulonze kubanga eno kyaki ey'abatume yalina ebiragiro abatume bye baatandikanga
kubanga bwe tugenda mburokole eddali lisinga era erisooka eryamanyi babera mutumi missionary eddali lisinga ya ordaininga churches ya ordaininga ba pastors naye prophet ye yadirira prophet kubanga prophet liba liso lya Katonda prophet ye tatandika church prophet yo mulimu na mugaidi prophet ya mugaidinga si muntu wa wanukusi kwanga abamutumye mukama Katonda wali wagulu enyo ya mugaidinga era prophet ye kambabulire prophet tajja kujja wana ayogere binakusanyusa tuvulanze Robert Wembera won sijja kwogera binakusanyusa na bobo yosobola okunyamba mulimo gwa Katonda gende maso nyamba boba tondaba ngoli blind gwe sigala ne sente zo Robert tomulaba kubanga gwe toyina kulembera guidinga mu mwoyo naye bobo Robert omulaba ngo ulira umancha ayogera nga nze kigambo kyange kunenya muri oboli pastor munene oboli pastor mutono oboli president nze ndumba bulumbi kubanga ekyo kulabira ko olabira ku nabi Isaya oba nabi Yeremia bajjanga n'ekigambo nga obaka buletedde kabaka abo bonna tebatyanga nga bakwata bukwasi nga bateeka mu kkomera ng'abeerayo ng'ali akawunga ngena kuzijja kugwaja kudda era ajayogere enaku zino nga si byakusiba kati omanyi kati enaku zino olutalo oliruddawa sawo zino tulwanyisibwa sente nene bagiyita batya tutumu fame sente ne fame abantu balwanira ebintu bibiri fame omuntu yenna bw'afuna obubaka butono ayagala kujja ave afune likes afunye comments asobola okusabira kensigo kati nze Robert kububaka nosabira kensigo yes kubaka nosabira kensigo agali nze Robert nze wano Express TV kwe najja sajja kunoonya fame nze sajja kunoonya sente omulimu ogwandeeta ngumanyi era nze nina emirimu gyange nkola emirimu gya Mukama omuntu bw'avaayo n'agamba Robert emitwalo 2 gago nsobola okuyamba abantu benyambye nezijja ku Expo ntuweereza obubaka ne bugenda mu maaso Ochokezo ina nawe emirimu gye nina emirimu gyange gyenkola nina emirimu gyange Katonda wako ito ina tula waka n'olinda n'akuliisa Katonda bwe nalinda Katonda n'andiisa ate nina abaana abasoma kati kitegeeze kinaavaamu nja kulimba nja kuleeta ono obubaka obw'obulimba era bwe nalimba bw'ono oba oli mu America oba oli Dubai oludde kubanga abantu betwogera nabo bantu bakulu abamu mu mwoyo balaba asobola okupenetratinga mu nsi ey'omwoyo nagamba watuli penetrate kitegeeza nti asobola alabamu nagamba bakita bati mu Luganda the penetrate okuyisaamu amaaso okuyisaamu amaaso asobola okuyisaamu amaaso n'amanya obulimba bwo abantu abalyebe abatula bantu bakulu abamu ba pastors bakula mu mwoyo abamu bakula mu mwoyo batulaba byetwogera nga tuli ku bujwanga waffe nekyo ovulaba nti bwe mba nzijja wano nzijja ne message nga nzigumivu kali kyova leero bwe nzize njogeza maanyi kubanga nzize nga sibuguma njokya nzize nga njokya sibuguma njokya kubanga message eno Katonda bwe yagimpa nengamba nti nja kugenda abantu bange waliyo abantu abanyogoga nga tebanyogoga nga babuguma nga tebabuguma njagala babe at least nga bookya obanga tebookya ati sesala obenga onyogoga ojogogere ddala bakira okwate ice bakulabe nti one akutte ice nti twetaaga naffe kuteekamu amazzi gaffe asobola okutunyogozaako so bw'obanga oyokya yokyera ddala nti ono omusajja pasita ekyamuziza emabega akoze akabenje nabaganda twanseningamba nti obubenje mukuba ery'obulokozi nti ekuba ery'obulokozi teriri ng'amakubo gaffe gano agabulijjo mu bibuga nti obweba bazimba ekubo nga ba traffic bwe gabanga amakubo bali ku highway batera nnyo okusaza langi nasawo n'ebyuma kale bw'aba asusu tataddeyo byuma batera kakati bwaba waliwo emponko oba oluwonko bateekawo ebyuma ne bateekawo ne langi eyakayakana bw'onooba ovuga omanye nti waliwo okola kyogwayo naye waffe mu bulokozi ewaffe mu bulokozi kasita osalawo n'oyingira nti oyingidde mu kkubo ery'obulokozi ffe tusooka kuyigiriza bwe tumala kuyigiriza tugambe etteeka erisooka ligamba etya nti osiizanga Mukama Katonda wamu yekka n'omutima gwo gwonna n'amagezi go gonna n'amaanyi go gonna era oyagala wangu muliraanwawo nga bwe weeyagala era eryo lyetteeka liko tewaliyo ddala tononooza mateeka malala gonna watandise otugamba nti omuntu wasalawo okugwayo agwayo yekka kati wano nze kyeneebuuza nga incident gyotwaddeyo omusumba ono wanaavaayo najahandika okusaasaanya kuba tugambe nti wanaavaayo genda kwasaasaanya yes ajja kuba ayimiridde mu makubo mabiri bano bagiwa bo
bote babalirwako nti mwine emyoyo emibi. Weebale nnyo Dani ekibuuzo ky'obuuziza Mukama Katonda akuwa omukisa. Natandise wali ngambye nti kyawandikibwa kigambye nti wendi kugamba ogamba omubi okumulabula ave mu bibi n'otakikola omusaayi n'amala afiira mu bibi omusaayi gwe ndikukuvunaana. Naye bw'ogenda n'omulabula n'awaliriza n'agenda okwonoona ndivunaana omusaayi gwe ye ku mutwe gwe. Kati pastor ono bw'abadde avuga first of all okufuna accident ayina abantu abaafudde mu motoka ye. Kati first of all abantu bana abafudde tebagenda muvunaanyizibwa kubanga si yabasse sitaani gwe bagenda kuvuna si yabasse ate abadde avuga sitaani najja n'amwekika n'amuteeka ekizikiza ono n'alaba nga oguzikiza mu maaso ge eyo tusobola biwandika mu police report mbwe ekizikiza kyazze ate agatte wano mu police report police nayo ekimanyi nti obubenje gye buli era nikabakabani bakimanyi nti obubenje gye buli naye kakati kana akabenje kagenda kuwandikibwa mu nsi ey'omwoyo oba mu bwakabaka obw'ekitangaala nti omusumba oli si ye yatta abantu bagenda kitera ku sitaani kubanga sitaani yajja n'abulokinga natta abantu bajja kivunaana sitaani kakati pasita ku bantu abaafu kati bw'anaavaayo n'agenda mu maaso n'atandika okubuulira abantu enjiri Katonda nabagamba dda nti Katonda agaba amagezi okumanya n'okutegeera bw'abuulirwa enjiri bw'abuulira obubaka bwe basaba ensigo bwe basaba kimu ky'ekkumi olina amagezi otegeera kubanga waliwo Yesu kye yakola wali nga avudde ku musaalaba yagamba nti buli muntu kubanga tujja kuddayo kwa kintu kiwanvu ti edda waliwo kye baakolanga yeekaalu oba watukuvu awatukuvu waliwo ejjigi awatukuvu wabeerangawo kateni eyawula oba bulokwe abantu we bakoma nga wagendayo abatukuvu bokka katugambe nga tunaabayita bananis oba bapasita bakabona bagendanga ate kye baakolanga baasibanga omuntu olujegere mu kugulu ng'agenda ng'atwala ebweru bakusiba olujegere kubanga bo bonna baabanga bazze bakomawo obweru kati kali akasenge akaliwo abatukuvu Katonda wasinkanira oli kabona n'amuwa obubaka bwammwe mumusigadde ebweru kati baamusibanga olujegere mu kugulu kati ekigendererwa nti bw'anaabaayo noonye n'afa bajja kunyenyamu bwe banaawulira Kizito bajja kujjayo omulamu afiiraawo wennyini kakati bwe basikamu bawulira nga Kizito nga basikayo omulambo nga bagusuula kale bamenye bawulira nga yenyenya ng'omuntu balindako awali kyagenderwa nti ono ye yatuusanga obubaka bwammwe bwe yabeeranga avumye omuntu ng'akutwaliddeyo akaliga kubanga Bayibuli enkadde egamba nti bw'ovuma omuntu n'omuvuma olina okutwalayo omwana gw'endiga eri kabona omukulu yatwala omwana gw'endiga akujja omwana gw'endiga ebibi ebyo bye wali okoze babisindikiriza mu mwana gw'endiga gwe gubitwala kati omwana gw'endiga bwe bagutwala ng'eri kakati ne bagusindikira bagutwala nga mu ddungu oba ne bagufumita ebiti kati gugenda n'ebibi n'ekibi ekyo gwe gwatwalanga ekibi ekyo oba gw'ovumya omuntu oba wali oyenze kyonna kyokoze kati tulaba wali ku musaalaba Yesu bw'amala okufa ejjigi liyulikamu kitegeeza Yesu awadde message nti buli omu ajje yeetuukire kubanga ekyali kibagaana ekyali kibazibira buli omu jangu nga bw'oli hadi jangu nga bw'oli tukonfess Katonda n'ateekawo tukonfess okwatula nti yatula ebibi byo bw'ojja wano yatula ebibi nze nali mwenzi Mukama nsonyiwa nze nali mutemu Mukama nsonyiwa nze nali bubbi nsonyiwa yogera buli kyokola naye omaze kukyogera but never seen again ekyo tukirina tulina okukooma mu bulokole ova ku bana abalokole abalimba ova ku bana abalokole aboonoonyi oba abalokole abeenoonyeza byabwe nti tosaani kurepiitinga olaba Bayibuli yennyini ewakanya kurepiitinga ekigambo ng'osaba yes egamba nti bw'oba ng'osaba toyogera bigambo ng'obiddamu kubanga oba olinga munanfuusi oba olowooza nti oba Katonda takuwulidde yo Bayibuli bw'egamba ate Bayibuli eddamu negamba nti temusaba nga muyimiridde mu makuŋŋaaniro nga bananfuusi kati bwe tujjayo kino temusaba muyimiridde nga bananfuusi ekyo kikyamu temusaana kusaba muyimiridde mu makuŋŋaaniro nga bananfuusi musaana kufukamira olaba abasamizi olaba nabagamba mu masabo ono tosobola genda kusanga musaba omuntu n'ayimirira era agamba jjajja ng'afukamirira wansi bafukamya ne bazinga amagulu bwe batyo jjajja ng'oyimirira mu maaso gandi jjajja gweyimirira mu maaso ge jjajja naye ate Katonda nanyini buyinza akuwa obulamu oyimirira otya mu maaso ga jjajja ayinza okusala omuntu jjajja ayinza okusala omuntu oyimirira mu maaso ga jjajja katudde ku kibuuzo nti pasita abantu bagenda okusabira ng'avudde wano mu ssabo pasita oyo abantu baanaagenda okusabira bw'aba teenenyeza ddala ng'akkiriza bamuzzaayo mu kika kitegeeza omwoyo mutukuvu ajja kuba takyaliwo
ajja kuba ayambadde emizimu abamulekulidde ajja kuba takyalina mwoyo mutukuvu kati abantu banaddamu okusabira ajja kuba abajjuza mizimu gya kika kiwa kawumpuli oba muwanga abagabanyako oba bayita bajjajjani gwe batera okwogera w'emityana ow'emityana jjajja tonda jjajja tonda kakati jjajja kubwabiro ne jjajja tonda naye nja kumwogera katisire kaseera jjajja tonda nja kumwogerako next video so kakati omuntu ono abantu banaddamu okusabira ajja kuba ijja abateeka mu mizimu kubanga ye pastor ayinza kuba abadde akutenga bamuyita ne bamuwayo kasente ayinza kuba abadde hansi okukola omulimu nga badde atandise okukola omulimu kati sitaani n'amuzaayo kati lulinga bwe bamutwala n'akizuula nga kubanga luli yali tategeera nga bamaze mukola bwe yandizeemu amagezi teyandizeeyo kakati bwe bubenje bwe mbadde mbabuulira obuli mukubo ery'obulokozi pasa akoze akabenje pasa amaze kukola akabenje kati waliwo abakola obubenje n'akomawo neyeenenya n'akomawo naye ate bw'okola akabenje lemakafuula kazanyo ate leero oyenzi n'okomawo mukama nsonyiwa nali n'oyenda n'okomawo mukama nsonyiwa nali n'oyenda mukama nsonyiwa nedda oba kiba tekyewalika kakati kiba kitegeeza tonafuna na mwoyo mutukuvu tunebiye kika kyewamwe terina kuvaako okyaliko olubaale tewalinaho control kubanga teweebeera gwe buli bwolaba kasikaati oyagala ogendeyo kugamba teweebeera obulimba bwakufuukira bulimba obwenzi bwakufuukira bwenzi kugamba tosobola kwekontrolinga bw'oba tosobola kwekontrolinga kiba kitegeeza toyina mwoyo mutukuvu bw'oba toyina control if you have no control on yourself kitegeeza ne mu kkubo ly'obulokozi tosobola kutambuliramu kubanga ekkubo ly'obulokozi lye mbagambyeko nti liriko emponko lyo liri wakati Babuli ekyogerako nti ekkubo ly'obulokozi funda naye ekkubo erigenda mu kuzikirira gazi nnyo kati kitegeeza nti oba okyakola ebyo nti tosobola kwekontrolinga ekkubo ery'obulokozi kubanga buli bw'onoogezaako okuba bw'ojja kuggwayo buli bw'ogenaazaako okuva obutekontrolinga ojja kuggwayo ati kyovulaba nti ekkuba ery'obulokozi lino abantu bakola obubenje emisana n'ekiro kale ekyo tukitegedde okakasiza buni nti okola akabenje ogenda weka kyangu nnyo okukola akabenje otubutegeeza okukolamu obubenje n'ova ku mulama nga tomanyi kati oyo asobola okuba ku mulama nga tamanyi ndakika ntono nnyo nga tumaliriza njagala osooka otubuulireko omumanya ati naye kwano wendi oyo yandekulira dda ekirala bwe mala okimanya kikyenkola okukomawo ku kkubo okumanya nti wano wendi mweyandekulira navaawo ffe abalokole Yesu yatulekera mwoyo mutukuvu tusobola okwekebera mu nsi ey'omwoyo begawe kambagambe spiritually nze bye mbagamba nali mbituuseemuko nze mwoyo mutukuvu yali ankebedde nti results nina mmeka naawe bw'oba ojjudde omwoyo mutukuvu osobola okumanya ng'okyali ku nsi nti bwenva wano leero ngenda wa nti nsibira mu geyen ekyo osobola okukimanya yes kubanga twaweebwa omwoyo mutukuvu nze kati nze bw'oba tomanyi nze kangu nze lwali lunaku lumu nagenda ku kyaki kusaba nasanga kuolwo nasanga kyaki ejjudde natuula obweru ne bwe ntuula ku kabalaza nabanga afunye otulo nagenda okulaba vision kati malayika wa Katonda najja nayimirira mu bbanga nagamba Robert oyina 99 results oyina 99 obulaka emuwezi 10 kati emwe yali nnene nnyo nayina kukola n'amaanyi okugifuna ntuukirize 10 ku 10 wano kusti babalimba tosobola kwekebera mukubanga tulina mwoyo mutukuvu nze sometimes bwembanga sina mwoyo mutukuvu obanga mpewuse mu mwoyo osobola okwemanya kubanga lwokufulumya okusaba owulira ng'oli dry owulira buli kigambo kyogezaako okufulumya ng'oli dry mugwe nga tebijja anti osobola okumanya owulira ng'ensi tosobola kubotola nga tusobola kubotola katugambe nga osobola okubanga ovuga mmotoka kyokka ng'eno bagisibyeko oba mukizikiza kati okutomera omuti ekikulaga nti oba ovuga mpologera okutomera ogenda okulira nti mmotoka waliwo ekiziyiza okutambula osindika busitegenda kiba kikulaga nti otomedde ekiswa oba muti kati ne mu nsi ey'omwoyo oba otomera enjazi mu nsi ey'omwoyo waliyo enjazi kakati bw'obanga ng'oluzinze control mu nsi ey'omwoyo owulira otomera enjazi spiritually tokyeyongerayo kakati awo wogambira nti kangende ensiibe nkomewo okumulamwa so ekyo tukimanyi mu nsi y'omwoyo tusobola okwekontrolinga netugamba nti mu nsi ey'omwoyo bw'okola akabenje n'otomera ofa wekka kubanga newankubadde oli pasita bano bw'obuulira enjiri si mikebe si mmotoka
si motoka singamia jovuga singamia jovuga kubanga ngamia nayo ojukira ko wali baramu yali yayitidwa baraki kubanga baramu yali nabbi wa Katonda kati baraki yali amuyise mbwa agende akolimira abaana ba Katonda kati baramu natandika kuvuga endogoyi baramu yakola gwa kolima ngeri yali kwa mafuta ga Katonda kati baraki yali amuyise kubanga ejeri abaana ba Isirayiri yali mu rubulumbi kati ono baraki ngayita baramu ngangabo oli musajja wa Katonda jango okolimira abantu wano kubanga baamanyi jango okolimira balime kunumba kati baramu yali mukubo nga avuga agenda Katonda yali amuganye ekiro naye yali mukubo agenda kati endogoyi yo yaraba malayika nga ali mukubo nge blockinze kubo kati baramu yeti yaraba ndogoyi tiyaraba malayika kati endogoyi bweraba malayika negana okutambula kati baramu najikuba omuggo ogusooka neganera nekaba netolo najongera ogwokubiri neganera neto najongera ogwokusatu endogoyi nemugamba kama wange bulijjo bwongamba tugende jindi titugenda mukama wange endogoyi nge mugamba bulijjo bwongamba tukirire ekyemmanga nkutwala nga ngenda kati wakankube emirundi 3 onkubidde ki ngendogoyi mugamba kakati Katonda nazibula amaaso ga baramu ngagenda okulaba malayika Katonda akutte ekitala emiridde mu kkubo ngendogoyi mbadde mugamba baramu nalyoka gwa wansi nasinza Katonda malayika namugamba nti ekisa kya Mukama Katonda kyakuba kikumalenga singa tebadde endogoyi nandibadde nkusse dda kyekiri kyetwagambye nti ababiri basinga ki kati baramu ono singa taba na ndogoyi yandifu Katonda yandimuse kubanga Katonda yatonda ebintu bino gwe tobeeranga weekirongo oli mu nyumba enkoko manyedde twasulanga n'enkoko kati omuntu bwayita ogera kwega ye muwulidde gwe tonamuwulira ye enkoko emuwulidde kati ensolo ziwulira nnyo okutusinga fe abantu okuwulira twagala kukirabako okumanya nti omutemu omala kulabanga akusonzeemu emundu ali kubuliryano lyokoko yewulira ngaatawe emanyi n'okukaga newulye negayo mubi oyo mulabi so kakati kyetwali nti ababiri basinga omu kakati baramu Katonda n'amusaasira olw'endogoyi n'atamutta so yali agenda gitobeza kakati kyetugambye nti bw'okola akabenje tolina bw'okosa wadde oli pasita kubanga bano abantu ekigambo ky'obulya kya Katonda ate Katonda asobola obbalabula wadde obasibiddeawo ng'obajja mu ssente bamaze naawe omwaka gumu wakamulabukamuzi enkya Katonda asobola obbabuusa mwatu ne bagenda mu bwakabaka bwa Katonda ate abantu bano banagenda mugenda sometimes Katonda asobola obutabavunaana asobola okusonyiwa kuba yete yamanya kyali kigenda asobola obutabavunaana kubanga Katonda omwoyo omutukuvu teyamuwa pasita yekka jamuwa bonna waffe ffenna gwe bw'oba oyagala kugoberera Katonda omutuufu soma Bayibuli kubanga Bayibuli eyitibwa library Bayibuli bw'oba ogisomi genda tandika kukola Katonda byagambye lwaki ogoberera omusumba lwaki omusumba omufuula Katonda soma mu guide ogenda okola kye omusumba bw'aba akugayidize naawe ogenda kubanga omusumba tamanyi byokola gy'ogenze tamanyi byokola oba wayenze takitegeera oba wabbye takitegeera naawe tomanyi eno byakola kati buli omu ali mu ensi ey'omwoyo eri mu department nyingi nnyo buli omu ensi ey'omwoyo agiri mu kisenge ekyo nze siri mu kisenge ekyo byendaba si byolaba bye bagenda kumbuuza si bye bagenda kubuuza kubanga Yesu yayogera mu Yokaana 10 yagamba nti emitima gyammwe tegeeralikiriranga mukkirize Katonda nange munzikirize kubanga mu nyumba ya kitange mulimu ki ebifo bingi ebyokubeeramu kati mulimu ekifo kya nabbi mulimu ekya pasita mulimu eky'omutume mulimu eky'omusomesa kati omusomesa byalaba si byolaba naye wabula bye byalaba ajja naabikusomesa bikwate naawe ogende mu kisenge ekyo bikuyambeko so obwakabaka bwa Katonda bwo tokiri kugamba nti ojja kutomeza abantu bw'otomeza bwe atomera omuntu ajja kujumula enkya musitula mujonga takoze katafudde mukwe naye ojja kufiira mu kabeera kati nkomawo ntya ku mulamwa kakati okomawo otya mu kulamwa okomawo otya mu mulamwa olina okusooka n'otegeera nti obwakabaka bwa Katonda bagambye nti omuntu ayatula nakamwa ke omuntu akkiriza na mutima gwe n'ayatula nakamwa ke ebyo tebimala ebyo twabikola dde ebyo abantu baabikola ne bali mu bwenzi abantu kakati bw'otutunuulira ono pasita muganda waffe pasita Bugembe twamulaba oli ng'agamba pasita agamba nti omusamize Mama Fiina nyongera ssente kyokka teyayetula
teyayatula mama Fiina nyongera sente kati sente n'obusumba kati mama Fiina akwongera sente Katonda ddala asobola kujja n'asaba Lusufa nti Lusufa ampa sente ati Katonda zisiza mu Mafiina nedda tekisoboka ebyamagero byaffe tebisobola kuyita mama Fiina so abalokole bangi baalokoka bayatula bali mu bwenzi bangi bayatula bali badda mu Bwakabaka bwa Ssaani basamira kyogamba ono teyayatula ono gwe bazzaayo mu busamize yayatula era abantu bangi abayatula bali mu makyaki bakola ebikolobero so okwatula tekirina makulu galyawo omuntu amala kwatula naddayo enkyalagya natta omuntu yuga nti mulokole nga wayatula hati okwatula kimukola asarwa bagamba laina tabba tayina kyasarwa naye kyengamba nti bw'oba omaze kwatula olina okugumiikiriza eddaali ly'okugumikiriza kubanga obulokozi si bwakutambulira just mu birungi tujja kusanga mu ebiwonko tusange mu ensozi n'ekyokulya ekisobola okubula naye nga wayatula oli kubanga ensi ekkubo lyayo gazi omuntu asobola okutambula nga yeeyagala ng'atambula atagala ng'ayita ku mudaala gwo ng'atwala esaati yo nga tomulabye ayitawo ng'atagala ng'akubba sente zo nga tumulabye naye mu bulokole ne bwendaba nsanga omutwalo gwe sobola gutwala kubanga mmanyi ani gwe nakkiriza andaba nze mu bulokole sajjamu kulimba mu bulokole sajjamu kufunamu byamaguzi bya wano ku nsi nze najja kubanga ndi wa Bwakabaka bwa kitangaala kati abantu kye batayawula nti Obwakabaka obw'ekitangaala n'Obwakabaka obw'ekizikiza babwawula batya tebamanyi engeri gyakubwawulamu ekyo Mwoyo Mutukuvu yayinza kugaidinga okwawula Obwakabaka obw'ekitangaala n'Obwakabaka obw'ekizikiza so abooluganda mwenna abali eyo mwewale kukola obubenje bw'oba okoze akabenje labuka mangu okaveemu ate oleme kaddamu omulundi ogwokusatu n'ogwokuna n'ogwokutaano haleluya kubanga ekkubo ery'obulokozi tulina kwegendereza bwe tuba mu bulokozi omuntu agifuula pate nja kuddayo nenenye Yesu yagamba nti bw'okikola oba olinga embizi kubanga yeseseme n'eddamu n'ebyeriira so Mukama Katonda yatuyita olw'ekigendererwa yatuyita okutemera bannaffe amakubo kakati nde bwendi wano omulimu ogwange ngukozi gwali eyandaba ekigambo kya Katonda kyeyampa okubuulira nkitambuza nga bwekiri era nga sikyongeddeeko kubanga Katonda omulimu gwe yankola Katonda omulimu gwe yampa teyampa nti nze nja kuddayo ngende kusumba ekibiina nedda kakati nze abantu bwe oli mu Amerika naye nkujjayo gye waliwo wabira Mukama Katonda omulimu gwange abaguwandiika Kutoina kubeerawo mu kyaki ngo sina kubeerawo mu kyaki nze kutuza kibiina nze bw'oba olina ekizibu osobola okujja mu ofiisi yange kira ekizibu ekyo ne bwe kiba kyenkanawa ne bwe bakuba bakusindikidde emisambwa ne bwe baba bakuteeka ku majiini ge gakusumbwa gwe jangu ewange ne bwe wagwa jangu tusabe Omwoyo Mutukuvu ajja kuyimusa ate bw'onooyimuka please tandika kutambula mu kkubo ery'obulokole oba ekkubo ery'obutuukirivu Mukama Katonda omutukuvu akulinze so kiri kuggwe bwe tojja kulowooza nti Mwoyo Mutukuvu jangu onyambe gwe kiri obutuukirivu bubwo mulokole buba kuggwe ng'omuntu Omwoyo Mutukuvu si yagenda kukolera obutuukirivu kubanga obutuukirivu bagenda bubangi Omwoyo Mutukuvu yakugaidinga kino kyokoze tokikola kino kyokoze kikyamu so Katonda akwetaaga kutambulira mu Bwakabaka obw'ekitangaala n'okukwata ekigambo kye mu mwoyo ne mu mazima so Mukama malayo okay nga tugenda kumaliriza njagala kuwa akatalekeka mwenna abali eyo nti Katonda nga bwe yatuyita buno Obwakabaka obw'ekitangaala lwoya lwa munyindo kubanga ebyamuwalawo oba ebyamutabani we tebagenda bibuuza ggwe bagenda bibuuza mutabani we byeyakola ebibi buli omu byeyekolera bagenda bimubuuza kyovula Mukama Katonda bwe yali atuyita buli omu yamuyita ku lulwe ekyokubiri kyengenda kusombayo nakyo nti please mulokole bw'oba wolokoka weegendereze ekika kyewammwe kubanga Yesu yagamba nti omulabe w'omuntu anaabeeranga wa mu nnyumba kakati ono pasita gwe ttandise naye si nayiba yamuyise kumuzzaayo mu sitaani nedda abadde taata we yennyini kati omulabe w'omuntu nga bwali wa mu nnyumba bw'oba olokose please ng'olokose okimanyi wavaayo wekka mu kika kyewammwe please
lekerawo genda kwebuuza amagezi eri maama wo ataalokoka, eri taata wo ataalokoka, eri senga wo ataalokoka, eri abengaana baalokoka. Mulokole njagala kugamba okuva lwatu wano ozaalibwa ogwokubiri kkiriza nti ekika kyo kiri eno Bwakabaka bw'ekitanga. Kati abalokole abatuufu ye famire yo eri gifiise kubanga bw'onoogiremerako bajja kusuula bali be barabebo tokyayina muze bw'obanga wali weddira ngabi kati weddira kibi toddayo kulayira ngabi toddayo kulayira fumbe toddayo kulayira butiko toddayo kulayira mpologoma kino kyekubulira bye mazima toddayo kulayira wakibi bali sibanganda zo bw'oba osobola kuyamba maama wo muyambe nga mukwano gwo. Yes, it is true. Bale nga bajasti mwe ne nsigala muyita mama. Kati mama akati ajja kuba bonosigala omuyita mama kubanga she is a biological mama. So kakati nti erisinga tagenda kukulembera. Kubanga ekiyitibwa okukulembera mu nsi ey'omwoyo eno Bwakabaka bw'ekitanga bwe bukulembera. Kyembadde ngezaako okugamba nti bw'onoofuna ebizibu ng'ogamba maama ojja kukakana nga maama akutute mu ssabo. Ng'akuwabiza. Kubanga bw'onoofuna ekizibu ng'onu kyafunye n'obanga tokyategeera maama ajja kutwala mu ssabo. Ekyokubiri bwe muba muwase wa mufumbirigano muwase abalokole bannammwe. Kubanga omukyalo oyo gwe wasa atali mulokole bw'onoofuna ekizibu nga totegeera ojja kwekanga ogenda kudda engulu ng'oli mu ssabo. So please balokole mwebeereremu wasimbula n'ova mu Bwakabaka obw'ekizikiza wajja mu Bwakabaka obw'ekitangaala. So Mukama Katonda omutwe abampeera omukisa amanya nsigadde ndi Prophet Mirembe Robert. Enamba yange esimu 0756 55 09 66. MTN 0782 55 09 66. Mukama Katonda abampeera omukisa. Bye bye. Wow. Addamu oluyimba yaluwonoona. Sina kigambo n'ekimu kye ngenda kuddamu abula nange kyegamba nti weekube mu ttooki. Bye bye. Export TV. Okay, yokubiri tugenda kola.